mirimu emidalalala muleke lumirirwa kabasobodde waliwo ssente y'omuntu gyakola nga bwabaagi kuwadde nkwegayidde webaze webaze omugambe baby thank you lwakuba na muyige okwogera emirimu gye mukola bwoba omulimu gwokola gwegwo gwogere muno omugambe munnayinze gwe nkola gwegwo nga bw'ogulaba ayina oku abantu bano abanoonya omusenyu guno ogw'oku nnyanja ogwo ogutegedde ogwo omusenyu kati teebereza omusajja gwegwo omulimu gwakola gwegwo gwakola ayinza okubbiraawo ng'akooye olusinga kwe gamba aweekera n'ataddangulu kisoboka munnange ebyensi bizibu oluusi afulirawo mumaso puulu oluusi afulirawo ataataaka oluusi just stress oluusi depression n'ataddangulu naye mukama bw'aba amusobozeseza n'akola akasente kaako okitegeera n'akakola mu kidiba okitegeera ali mu kidiba akasente kaakakoze mubalirire bw'aba akakuleetedde mulyeko mubalirire naye kati gwe teebereza ne mu puulu tosobola kuteekamu bigere naye puulu tosobola kuteekamu na bigere yadde obbinyika mukoba oti bulebeete obugere bwema wansi oliko abasajja nti babeera batya okay naye kiba kirungi ate n'ekirala omukazi waakufuukira ekizibu kya buvunaanyizibwa okumutwalako kkone ku mulimu gy'okola oli waddembe omutwalayo kko n'alaba omulimu omutuufu gw'okola kigw'okola mutwaleyo agulabeko kko nkakasa bw'aba ng'omukazi oyo akwagala n'amala alaba omulimu ng'ogwo nga ogukola sikiwa nti asobola okuddamu n'akusaba yadde olwataano just saying